muzaayo abaana ku masomero era mwagala okulaba nti abaana bamwe ku masomero babeerayo mu mbeera ennungi. Nno tulina bintu bingi bye tubuusa amaaso ng'abaana bazeeyo ku ssomero. Ebikozesebwa bwe tubyogerako tuyinza okwogera ku bikozesebwa nga yunifoomu n'ebirala, naye ekintu kye bayita engatto kintu kikulu. Ebiseera ebisinga obungi twerabira, nze nzijukira nga ndi mu primary nalinako engatto y'amasanda, naye nga mwana wattu bw'ogyambala okumala just dakiika nga 5 otandika okuwenyera, era nga ne mu kiraasi tosobola kutuulamu wadde oli mu ngatto ng'embeera tebeera nnungi nnyo, kitegeeza engatto yali mbi. Nabwe kityo bw'oba nga omwana we agenda ku ssomero, engatto gy'omuwanga nkulu nnyo yeetaaga okuba nga etunuulirwa. Ng'okyadde ku bbali twagala tutunuulire ebitongole bingi ebigenda mu maaso n'okukola bizinensi, naye ng'ebivaamu oba ensimbi ze bafuna bazikola mu byabwe, tebalina ngeri gye baddiza bantu baabwe mu ngeri ey'enjawulo. Olunaku lwaleero nyina omu ku bakulu aba Bravo Shoes, omukulu Brian Ayesigye, tugenda kwogera ku bintu bingi. Tugenda kwogera ku nsonga gye njogeddeko nti ensimbi ebitongole gye zifuna nga bagenze mu maaso n'okuba nti batunze bye batunze, baddiza batya abantu mu ngeri ey'enjawulo, balina bwe bakikola aba Bravo. Tugenda kuba tukyogerako olunaku olwaleero ate mu ngeri y'emu. N'engatto, lwaki omuntu yalibadde n'engatto ennungi ng'omwana ng'ali ku ssomero, kiyinza okugattako ku by'okuyiga kwe, ku by'okusoma kwe, ku mbeera ye ennungi oba n'ebirala ebikwataganako bwe bityo. Ye engatto zaabwe ze balina ziri zitya, ebbeeyi eri etya, byonna tugenda kuba tubyogerako olunaku olwaleero. Mukulu Brian, nsanyusa okulaba ku Terefayina eyaffe. Kale nange nsanyusa okubeera wano. Weewaawo. Yes sir. Brian, ndoza kantandikira era eri gye njagala ennyo. Ebiseera ebisinga obungi abantu tuba tukola business, focus yaffe ebeera ku profits. Yes. Kufuna ssente, nkola ebintu byange ebirala eby'enjawulo. Wammwe ekyanjawuloko nti mufuna ssente, yes, ezikola ebyammwe ebirala eby'enjawulo, naye mugamba nti ketuddizeeko n'abantu abalala mu ngeri y'okuyamba abantu. Recent nabyo abalongo beera bye mwajje eri mu Western. Njaga katono nnyo tubuulire so far progress eri etya mu nteekateeka ey'okuyamba abantu be munkolagana nabo oba abantu ab'enjawulo abeetaaga obuyambi. Yes, ekintu ky'obuyambi kiva ku mutima. Era manyi nti bantu bangi bakirina, oluusi tebafaayo oba okukizuula. Oluusi nti entandikwa ya bizinesi zaffe tuba tulowooza tunoonya magoba. Weewaawo kyekyo tunoonya magoba okubeerawo, okusasula renti. Naye kuffe aba Bravo Shoes tulaba nti buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti oluusi nti n'omuntu atalina mwasirizi, special abaana abo baagala okuyambibwa. Yes. Nti bw'oba ofunye akatono obaako omwana gw'ojjaayo, omwana nga si wa kika kyo, si mutabani wo, naye abaana bali abeetaaga obuyambi. Weewaawo kati bw'osanga nga nze nayambala engatto nga ngenda mu senior 1 yali engatto yange yasooka. Nakusooka wadde yange yali amasanda. Ate nga of course awo ngato bugato gye waba wasanga nti gye nakozesa nga ngenda mu senior 1. So kyankwatako nnyo nze ng'omuntu nno aludde mu business. Engamba nti okay, emyaka gyange giweze emyaka 45 nti myaka mmeka gye ngenda okusurvivinga nti biki bye nsobola okukola weewaawo n'aka business kange kenkoze nti ebisobola okuleka impact. Yes, abantu bangi bafa ne baleka obugagga, nina kino nina kiri, naye nze ngamba nti ngaffe abantu balina emirimu gyaffe bwe tufuba okufaayo okuba n'obuvunaanyizibwa ku communities ze tusavinga, nze ndaba nti kyalibadde kireeta nnyo omugaso. Ate bw'otunuulira ku kyokola neera oba oleka olina kyolekedde abaana bo b'ozadde. Kuba nze ntera nnyo okugamba abantu nti the best inheritance, ojja kunnyambako mu Luganda, the best inheritance you can give to your children is there are two things, compassion and empathy. Ekyobusika ky'oyinza okulekera abaana bo kwe kubawa omutima omulungi, okubeera nga basobola okuba n'okusaasira n'embeera y'okwagala okuyamba. Kituufu. Empathy and compassion kintu kiri very very important. Era ngamba nnyo abantu abatulaba nti obugagga bw'osooka oba obugagga bwonna bw'osinga okulekera abaana bo ye compassion and empathy. Atulaba ekyo kyolaba mukulu Brian yali ali mu bitundu by'ebwera, bitundu by'e Kasese eyo enteekateeka ze outreaches ez'enjawulo ng'atambula mu bitundu ebyo okulaba abaana abo bayogerako abeetaaga obaolyawo okuyambibwa, babalabye oba ne bamutegeezezaako nti beetaaga okuyambibwa mu ngeri ey'enjawulo. Yes, empathy lwaki ngamba nti obugagga bw'osobola okulekera abaana bo, no matter sente z'oyaccumulatinze obugagga bw'olina, olunaku lw'ova mu nsi bw'oba tosobodde kulaga mwana wo nti ku kitono kyenkulekedde oba ky'olina osobola okirekera okubaako w'osharinga n'abantu abatalina mwasirizi.
nti buli omwana bwakola bwetu kitegeeza tojja kulekera mwana na sijja diyita ttima na grid omululu weyaba olaba nti omwana agamba nti kyange bino byaffe kulwanira mataka nja kutta nja kusobola kino buli lwolekera ebintu omwana n'omulaga nti n'ekitono ky'olina buli oba osobola okisharingako ne community n'abantu abalala omwana ne bw'alifuna obuzibu agamba taata yaŋŋambanga bw'ati nti n'ekitono ky'olina osobola okubaako gw'okisharinga naye osobola okubaako gw'okirya naye osobola okukwatira ku bantu abatalina mwasirizi simanyi oba Uganda olutuufu omwana oyo buli lwakula bw'atyo nti ajja kubanga n'obugagga bwo bw'omulekedde bumugasa ajja kumanya nti yes maama o taata yatulekera obugagga naye yatulekera ekikyasinze obugagga nti okusharinga n'okubaako gw'okwatira ku baana abatakola ki abateesobola kintu nnyo nti omwana tajja kusigala nti wamuleka omwana okugamba nti taata yalwananga bw'ate yakwatanga ku ttaka lyaffe taata yamuttanga nti yakolanga kuli ekyo taata yajjangayo emundu nti tanga yalinga muzibu buli nsonga naye ensi gye tulagamu obuzibu kitaawo yasobola obukola mu bbanga eryo naye gye tulaga ensi egenda ekola ki ekyuka nti ojja ku exposinga oluusi abaana bo ti omwana akuze alowooza nti sente kyekikulu sente kyekikulu naye okukakana nti obuntu bulamu kyekikulu so bwe tukyusa abaana baffe especially ffe abali mu business nti bw'olaga abaana bo n'ogamba nti yes okukola sente kirungi naye era okufaayo ku bantu abatalina mwasirizi kintu kikyamu ate ngamba n'abantu abali mu business nti buli okola ekintu kino vaayo buli lw'ovaayo olina gw'oyigiriza omulala akuyigirako akukopa waliwo abalala bagamba nti nze bwe mba nina benyamba sijja kulaga mu kamera nkifunye nnyo naye nkugamba nti bw'otakiraga mu kamera olina gw'oyigiriza kyamakulu okuyamba waliwo omuntu ayinza okubanga mu mutimbagano ng'ali Nigeria ali Canada ali America naye naafuna ekinyegenyege ogamba nti bebanga ono asobola okukola bw'ati lwaki nange sikola ki sikwatirako nenyamba so buli lwe tubeera bwe tutyo tujja mu kuyamba mu bazungu ne tukuleeta mu Africa Abafrika basinga balina kapasite y'okuyamba bangi nti bwe tubanga tusobodde okukwatagana olina business n'oyambako nange nenyambako bino by'abantu bye bajja ne boogera nti tuve ku bazungu tusobole okweyamba kitegeeza ki nti bw'oba osobola naawe okubaako gw'okwatirako obuyambi bwe twetaaga tusobola obufuna internally weewaawo katono nnyo abantu kwano bwe tubadde tubogera maaso n'okuba nti olabirira abantu abamu oba oluusi tebamanyi kati level kwe bali olw'ensonga nti omwana bw'ayambibwa oba bwe tukulabanga omugjeeyo oluusi abantu baba beerabidde n'okugyayo kati alikuse ku level eno yagenda ng'ali ku university ng'atandika kati ali ku level eno ki-inspiringa n'abantu abakwanye nti wabawo progress kati bali batya abamu ku bobadde ojja maaso abaana ba progressinga bulungi obuzibu bwensinza okusanga ti abaana bano badde bavaayo betupikingamu interest baana n'omusanga myaka 8 oluusi 7 bato now nga bw'omuleeta mu ssomero tasobola kugenda mu myaka gye mu P2 P1 eriyo abaana abalongo balagibwa ku monitor nga abaana abo bazaalibwa maama nga omutwe simulamu bulungi ne tulaba story eyo ne tugenda okusanga abaana bano baali Kabera Maido nga olina okrossinga Lake Choga cross noyita Morata then notuuke Kabera Maido nga tiimu yaffe ne tugamba abaana bano katukole ki tubajjeyo abaana abo nga maama baleka mu nnyumba n'agenda because omutwe simki abaana ne babeera mu kayumba kaabwe nga kasiisira kaabwe ako koolaba nga kye twalina okukola ne tugamba tuyambye tutya abaana bano erudde osanga omwana ava mu miserable home bw'aba oluusi agenze mu ssomero nga si ddungi ate essomero eryo naye n'asangayo tica naye oluusi n'emmere tayina fe tusalawo ne tugamba kati kyusa obulamu bw'abantu bano tubajje gye bali mbatwale Kampala mbafunire essomero ddungi manyi nti abaana bano balina emmere abaana bano basoma basobola concentratinga naye ate tukola kino okubajjayo tuli very strict nti ekigendererwa kyange kya connecting families back si kya kutwala abaana bateeka mu home sikkiriza mu homes era sikkiriza abaana kufuuka bange era nze okuyamba kwange kukoma kuyamba n'okumakinga sure nti abaana bano badda mu layini bwe balituuka gye batuuse bebamanyi nga batuuse mu life eyo sibeera ku baana nti balina okubeera naffe awo oba tocreatinze kwagala kucreatinga
connection ne families. So kyenskatirako nti omwana bano bwe mbajjayo kati abalongo bano twalina okunoonya omuntu asobola obbabeererawo ne tuzuulayo cousin eyali asobola a relative okukkiriza ajje mu bulamu bwabwe era ne tukkiriziganya naye najja naffe mpaka e Kampala twaleeta abaana abo bakuyita kutengerera bakuyita kukola kinga bali awo because bali bamala ebbanga nga tebalidde emyaka 7 baana bakulu naye nga bamala ebbanga yes tebalidde ne tulowooza nti oba banaatuuka ne Kampala ne tutuuka ekizibu kye twafuna twanywa amafuta mabi region erina amafuta mabi mmotoka yange yaffe neeremera ku kkubo nga twali twakava ku mmeeri so nga tulina okufuna amafuta eruweero mu sheero okuva eruweero nga gasobola okujja gale ge twanyogona ne tugayiwa ne tubeera stack byebizibu bye tufuna abantu abasinga balaba agenze eri n'abafunye abaleesa atuuse Kampala twasula ku kkubo twatuuka gye twabatwala ku ssaawa 7 ogw'ekiro ng'amafuta twanywa amafuta mabi emmotoka yaffe neegagaana ne tugayiwa nga tulina okufuna abantu bajje batuleetera amafuta eruweero tuddeyo so twabaleeta ne tubatuusa ne tufuna omuntu nakkiriza ate njala kugamba nti mu Africa tukyali bulungi mu Africa teri muntu atalina gy'ava lwakuba oba tolina buyambi buli omu agamba oyo bwatyo naye bw'ofuna obuyambi omuntu ajja n'agamba nti nja bakola ki kubakwatirako se ne tujja ne cousin w'abaana abo abalongo ne tubaleeta for interpretation ne tufuna omuntu language ne tubatwala ku ssomero weewaawo twabafuna nga amasomero gaggalawo naye ffe twali twagala barehabilitatinga basobole okubanga biseera batandikira kati tuli happy nti abaana abo batandise essomero naye tugenda batandisa mu baby class ku myaka 7 challenge nayo weeri challenge weeri naye kigendererwa ekyo nti abaana batandike baddeyo mu process bayite mu process ey'okubeera abaana bapikingi bayi kigendererwa kyo twagala education ennungi si kudampinga budampizi baana yes omulabi wa Terefayina yaffe ndi ne Brian Ayesigye ono ng'ava mu Bravo Shoes tutandikidde eyo olw'ensonga nti twagadde tulaga ensi tekirungi newobanga okoze ssente ate okubanga ensimbi ezisobola okuyamba abantu abalala sigwa weka wabula n'eggwanga lyonna okutwaliramu tugenda kuwummulamu bwe tudda tugenda kwogera ku ngatto omanye engatto ennungi gy'olina okugisanga engatto gy'olina okugulira omwana wo ate na lwaki weetaaga era engatto entuufu tukomawo tovaawo